ne banaffe abaava yonna gye baava ne bajja kuno okwaffe ne batuwamba baasalawo nti bo ensi gye bakulembera oba gye bafuga bwetyo olina okubeera nti ye bwalwala ebeera nnyonyi yamagye ye mujja wamujjukira wano minisita wa Museveni bali omu nsi lwe yazirika baatumya nnyonyi kitegeeza ki eriggwe essebo n'ennyaba mpulira olwaleero ndigobonda ozirika bwati wali nnyonyi egenda kunona wamu eggomba eyo basime njirodi meeya bonna oziikira ewamwe Masaka eyo basime ebirala bifaanana bwebi mwalaba eddwaliro minisa gyelibamutwalamu mulaba amalwaliro ge tuyita mu basebo ne bannyabo okugamba nti ekyuma kya dayalisis ekigenda okwoza mubiri kiri malwaliro abiri mulago n'ekiruddu abekalamojja mwekabire abembalala mwekabire wadde mulowooza nti iwammwe abembala mwekabire n'abalala fanana bwe bati tetuwana okukyusa basebo ne bannyabo kuba ekyuma kya dayalisis si kya sente nyingi nnyo tuli mu nsi nga mwami Museveni akozesa biliyoni namba si buli mwaka si buli mwezi si buli wiiki wawula buli lunaku buli lunaku amaka ga Museveni gakozesa sente z'omuwoomusolo ezisuuka mu biliyoni ezisuuka mu miliyoni olukumi ku sente zammwe naye ajja kunyonyola ya a bwoba toli mugagga n'olwala kiba kiwedde kale no basebo ne bannyabo bwe tuweereyo nga tulwana olaba omulogi nga bamukuta wabi n'akaaba gwe nooseka busesi bigwe omukaabya basebo ne bannyabo ebyo bye tulwanirira kati gwe muganda wange oli waddembe teriikwatako oliweddembeko ogamba saagala kuyingira mwebyo nina bizinesi yange bajja giremesa nina emotoka yange eyebbeeyi paka lwofuna akisidenti oba paka lwolwala ekisujja ate mwabeeyita bagaga mwe musinga okulwala agaladde lwaddaabo so basebo ne bannyabo byebyo guno gwe mukisa gwe tufuna okubibagamba ensonga endala baganda bange tuli wano olwendaba abasiraamu abangi bwe bati ndowooza ebintu bibiri ekisooka sooka kujjukira mukadde wange Sheikh Nur Muzaata ku fenna tewalina asobola kunyirira mu ngatto ze nayogera ebintu straight nga Sheikh Muzaata bwe yali abyogera era bangi nyo otukkiriza ti amazima ge yali ayogera gegamukisa musiriseemu gegamukisa era nammwe okusirika kwammwe era kwe kujja okubajjisa kubanga omugenzi kirumira yatugamba bw'oyogera ne bw'osirika kati enjawulo ki nze naawe kubanga fenna nze bajja obaoliawo bansibye bansibye mukomera oba bantuze oba bankubye masasi nga kirumira kubakutisiza akisidenti bwofuna akaboda bekakuba n'otuuka wali n'osiibawo nga tebakulabiridde naye ate nga sente ze bakusoloozako omusolozi zirina okujjanjaba n'ofiirawo Museveni aba akusse so buli wendaba abasiraamu nyoza ku Sheikh Nur Muzaata naye ate tuyinza okugamba allah yakusinga okutegeera Sheikh Nur Muzaata yawumula allah musaasire naye mmwe muli balamu basiraamu mmwe era mukimanyi nti omusiraamu yasinza okubonaabona ku mulembe guno zinjira baganda bange bano bajja mushidi kavuma n'abalala abawambibwa ne babeeriiyo ne batulugunyizibwa kubanga babeeralikirira mu abasiraamu naddala abasiraamu origino temwekiriranya obaoliawo nanga kasaerabika kwe nakajja kuba nange ndi mwana w'abasiraamu naye onange buli wokoma okwekiriranya
Mwenye kiliyako wano kaka. Jaka mpategeza, kase ulewanyabo. Uti, nekini ya mwecho kilako, heche mwechila chichamu, ehida, chukua hatu chitu useno mkono kububayi, oina imani mara. Kwebanda kunako, wachi lichokeleko. Kwa imani yu nafunyo, wachi lichichawe. Kati wa selo lewanyabo, kwa mwuri wa nafunyo, kwa mwuri wa kule chini kwa nisatu. Yanyumiza gesawa yeswala wepuka onizo kuluza musie maye wansi onizo kuluza muzikiti gesawa yeswala wetusu echo chichukulaka bani abalira yo abafi chawandi kwa njaba meni bamateka babira basilamu nani yesi yetulimu so buli wetuna akoma kwekirira nya basebo ne manya bani patunula chichamu no maso chigama chichamu chijage na maso kubera kwishwa tete na konga maliza chichamu ibi bakoze safe baba akalo kusengula mwe kumataka baba akalo kuba ibi kukaka mkaramoja bakoza mkaramoja baba akalo kusengula mabata abaganda kumataka nyamalalu kabajaja mwe bakasendelo bakoze sabuganda monamu baba akalo kutumukunya abasilamu bakoze sabasilamu. Hiruwe ndawa sebo ni wanyawu, tumio ugerako na ete pijaka wa kukani. Waliwe solution, waliwe chokudamu. Chokudamu chechiriwa. Chechokuwa kagana penani, kugambe chili chibela chili, ne chilonji chibela chilonji. Nesawe chili kuchiteo, tusikane ne chilonji. Fena katutukuzo. Mnyaka mitono, fena tujakuwa kagenzi. Na yenzi, tujere semu wana wapemondela achi. Wakate wakabakula wali wano. Mutuwa wakwate tunyumia wano. Gatumu ya kunyombe kadezo wezi kyo. Gazi kupenti ngile chipananyi of how great we used to be. Echitiba chetuali na angaba antu. Amani ketuali na angaba antu. Okwe kilizamu kutuali na angaba antu. Paseo lewanyamu asuke miaka ata anuano. Yaka umbuli na mazima. Tuchari antu ngawe tuali. Tuchari nechitiba ngawe tuali. Tuche sokola ngawe tuali. Tusokolo kwele lavana ngawe tuali. Tuchari na etembe okusinza ngawe tuali. Nechiri uo. Chechari uo. Tuina okuchusa embeleno masero lewanyawo. Echizibu cha Uganda ni Mwami Museveni akulembe afuge kwanga lino no mkono gwe chuma nempisa ezechika afi. Era tuino okuchusa ebyo masero lewanyawo nengeri okaje tugendo kwe agalira monsi yafe. Ebyo byogedde twaba na Uganda bona bona. Uganda wange ona kwa mulima mayuni tukusasira. Tuwa za Katonda, mama, imiaka, jamu wate. Tuwa sabila wamu ni family. Tuwa kubaliza. Tuwa leti uksasiro kuwa kune ipa kutu zenyuwa wa magere. Lanyi nidao, nene ngele ni wawa mesachi, ebu wate. Ni wawa mlima mayuni, ebu wate. Tuwa sasila umokama, asasile mama, ili wa msobako. Na imu wakare nsi ya mwe, ati mnyigeko. Mwenye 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 mw